obudde bw'okubeera mbega bannaake nze ndi musajja musomesa ekyo kye ntegeera teri ssente simanyi mbega gwe basasula ssente ziyinza kwenkana muntu vice chancellor zaafuna tutegereganye so siri mbega era seegomba kubeera mbega era nja kufa nga siri mbega. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbalamusiza mwena, baganda wafe, wanawo sinzi lukubera angu tulaba. Yenze Sakos Farouk, wanawendi ndi ku Victoria University. Ndi ne Vice Chancellor wa University no, Dr. Lawrence Muganga. Dr. Lawrence Muganga, abadde nnyo mawulire awo, ennaku eziyise emabegawo. Nga waliwo ebintu ebibadde bitambula-tambula. Naye kya mukisa mulungi nti leero omufunye. Tuogereko naye tuberenga bintu bingi byaze akolera abayimbi nalabya abayimbi aba wa scholarships ba blogger aba wa scholarships ba presenter atandiso ba wa scholarship so vice chancellor ono yomu ku bantu abakoze omulimu mu academics abagatta ku industry eno abagatta ku economy eno oba ku nsi yaffe Uganda so ndi naye rero mfunye omukisa njogereko naye ebintu bino byonna byempulira bitufu abayimbi bafuna scholarships ba blogger bafunye bya ddala oba bintu bya just kola maulire kaliyoki nga abantu ba wano bwe babikola so tuli powered by Sozo Property Consultant bagamba oboine ebyoka ebya wake ebyo munjungo bikoye bibawe ne Dyna Farm bagamba nti oboine ebirwadde byonna ebikusumbwa mubiri webali okubeera nga bakutereza Dr. Nkrumisiza Mukuru Farouk kusanyuka kula. Kale chat. Wewe ndio tuchalira koko Victoria University. Zasinzo okusanyuka. Amen. Ogambo tia doctor. Ndi mulamu ne yagala Victoria University tuli bulungi. Okay. Tena okuba kyazaako kya tendo. Tuli bulungi. Nsaba doctor we yanjule abatakumanyi bamutegeere gwani. Bana Uganda bananga balaba Mukuru Farouk emirimo gye jakola amanya mpitibwa Dr. Lawrence Muganga. Sangi wano ku Victoria University era nze mukulembeze wa Victoria University kiito oba mu lulimi olufutfut vice chancellor yes sir vice chancellor solo babulira akola emirimu ky'emituufu kuba bawulira vice chancellor bayinza okuba kati tukiteeke mu mbeera gye tutegeera ffenna nze mukulembeze wa university yes sir naye nga waggulu wange wabeerayo council akakiiko akafuga university ni wabirayo ne chancellor. Chancellor kati bulaba buli muntu yenna agenda okufuna degree tayinza jifuna nga chancellor tamuanze ko dusu tutegereganya nebe tukamukuddukanya university kati awuze kunze vice chancellor yes sir tugenda kuona ku bintu bingi esinyo education sector mugira bamuchafuta covid post covid byonna mbere mwa bali mu system yokusomesa kati mutubulire torch eliyetya naye nga tunatandika tubadde twagala tutangaza mu doctor yes sir ku bintu bino byaliwo what happened what really happened nze ndowooza nti waliwo obutategeregana nti waliwo ensonga tugambe nti engeri gye nnyina okubanga nnyina obutuuze mu Canada ndi mu Canada ate nga ndi muna Uganda kakati waliwo akantu ke nnalina okutereezaamu nga muna Uganda abadde ebunaayira nze gye ntegeeze immigration tibanalinakomyewo kati nze nalowooza bulowooza nti ndi muna Uganda nazaaliwo wano nakulira wano nga muna Uganda omulala nandibadde nkola ki ntwalibwa nga muna Uganda naye waliwo akantu ssemateeka ndowooza kagamba katusaba nti agenda ku immigration obagaa nti bananinakomyewo nandyetaaze okuddamu okutunuulirwa nga muna Uganda nti atali mugwira kati ebintu ebyo twabigonjodde era tuli mukukolagana wamu ne Minister of Internal Affairs bitambula bulungi ate era nga nkubira omulanga ne bannange abali mu diaspora nti kino ekyantukako naawe kisobola okukola ki okutuukako bw'oba okomyewo ng'olina obutuuze ewalala
tukirira internal affairs, migration, bana baje gonjola ensonga eno mu bwangu bireme kubera nganze byange byakola ki byali tebyetaagisa. So we tuyimiride wechito wechito Dr. Waliwe byali byogerwa nti waito ina nanga muntu ya wano waito ina working permit ya wano oli mugwira oli mbega wa Rwanda kati ebintu ngebyo bana Uganda bibatigalo kutegera kitufu kiki kati ebintu ngebyo na bana muri bana Uganda ebibera wano munsi mubiraba ebyo ebintu ebyo nasi bitufu endaga muntu ndo za mwajira ekyo kyo sigenda kirwako endaga muntu yonji ina ndi munna Uganda nazalibwa wano nazalibwa Butaleja mwaka gumu mama wange ne kitange ne badde Masaka ne nkulire Masaka baina ya makane tuddaye ile Masaka ne nkulire iyo ne mveyo ne nzija emukono nkulide emukono nsomedde Uganda mvuddewo ngenze mawanga agebweru ate nkomyewe Uganda so ibintu ebisi bitufu obudde bwo kubera mbega bannake nze ndi musajja musomesa ekyo kyentegeera teri sente simanyi mbega gwe basasula sente ziinza kwenkana muntu vice chancellor zafuna tutegereganye so siri mbega era segomba kubera mbega era nja kufanga siri mbega tutegereganye Uganda nsi yange sina kyenjibegako kyesho kyenyezo kugamba ebikolwa bino byonna ebyaliwo enkwata gye bakwatamu ng'omubbi w'obumonde ng'omubbi w'enkoko ndoza ne bamukwata bulungi enkoko ndoza ne bamukwata bulungi naye nze kankule mwami Faruku nze nabasonyiwa era kye ŋŋamba nti waliwo ndowooza obutategeregana fena tuli bantu banjawulo era kyova olaba nze mu mutima mulungi bwebanga waliwo akantu kensobola okuyamba bannange ab'ebyokwerinda okusobola okubangula abo balina okukola emirimu gyabwe ne bakola emirimu gyabwe obulungi nze ndi musajja musomesa era nabawa scholarships 10 basobole okuweereza abantu bona abandyetaaza obuyambi tusobole ffena okuyambagana ffena tuli bannayuganda tusobole okuva mu mbeera gye tulimu tudde mu mbeera endala oba oli awo enkya bajja kukwata omulala bamukwate bulungi singa mu mbeera nze gye bakola ki gye bankwata nga bamaze okukola ki nga nabo bakirowoozezzaako tekyali kituufu naye nze nabasonyiwa siina mutima mubi eri gye bali ffena tuli bantu tukola ensobi era nensaba ne bannayuganda babasonyiwe tugende maaso ffena tugende maaso naye kansuubire nti nabo baayiga era tebaliddamu kukola kintu bwe kityo kuba bannayuganda bannaye banyiivu banyiga si basanyufu era nga kituufu tebeetaaga kusanyuka embeera tokwata muntu yenna ne bwaba si munnayuganda bw'otyo so kansuubire nti nabo bawuliriza era bajja kukyusa mu mbeera eno Dr. nga tumaliriza nsaba twogere ku kya COVID academics oba education agisiza kitufu nga mwabali mu system kati njala kubulira nti COVID fenna atukosezza nga education sector naye ffe nga ate Victoria University tulinga nti waliwo embeera ate gye twebazaamu ne COVID nti COVID yatuleetera okutandika okulowooza mu mbeera etali ya bulijjo ne tuzimba education system, learning management system, esobola okukozesebwa buli munnayuganda yenna waali kasita aba ng'ali ku mutimbagano ng'alina internet okusobola okugenda maaso ng'asoma era abayizi baffe bonna gye bali bajja kugamba nti bonna tebataganyizibwa mbu oba COVID era basomye bavudde mu mwaka gumu ne badda mu mwaka omulala era abalala bagenda graduatinga mu gwokubiri ate ffe tulina n'ekirala kye tugamba nti oli muyizi ku Victoria University bwe tugenda online tukuwa ne data tewali kwekwasa nti ki nti toyina data agenda kuyamba kusoma Victoria University tukuwa data wabwerere ate ne tumala ne tukuwa ne free textbooks ebitabo byabwerere osobole okusoma kati buli ajja ku Victoria University omanya nti oba COVID oba si COVID oba n'ekirala kyonna okusoma ko tekugenda kutaataganyizibwa Dr. waliwo emboozi etambula nti abaana bano abava mu masomero eno bazza bakopye ne bajja ku university zino ng'abaana bano tebategeera bye basoma kati ate nammwe ne mugraduati ng'abaana abo ne market ba employer ne ba complaininga ti university zifulumya abaana ab'ekibogwe okyogerako nzikiriziganya naawe
era yensonga lwaki osanga katulwalero mu Uganda nti amatendekero gonna gasobola kubanga gafulumya abantu kumpi emitwalo 10 naye abasobola okufuna omulimu mwogo omwaka balinga mutwalo gumu omwenda oluza bagenda kola ki tebalina kyebakola naye ku Victoria University tukigaana tugamba nti obozze ku Victoria University actually ne results zote tuzifaako nnyo kubanga tukimanyi abayizi bakopa abalala basoma kuyita kigezo nenga taina mbutufu chakozechi, chategede. Era chovola batuga ambanti, waliwo abantu wa muyu nebu wega ambanti, tibaita senior six, baina principal pase mu, oba baina subsidiaries bili zoka. Fetuga ambanti, tewagwa, ne system teyakutegera, teyategera chicholi, kubanga boma haliwa kulinzo ite chigezo. Nefetuga ambanti, education siku ita chigezo. Education, kumanya kintu nosobola kukyusa kizibu kyonna kyosanze oba n'okyusa obulamu bw'abantu kati gwe jangu tuyinawo enkola eyakakasibwa National Council for Higher Education program tugiyita HEC Higher Education Certificate tujja kuyisa mu nkola eyo ne principal pass yo emu ne subsidiary zo biri atomalirize ng'oli mu degree program gyokola ki jeweetaaga nga toyonoonye budde ng'ozeeyo simanyi ozeemu senior six mwaka gumu era olemeddwa ebiri naye ate bw'otuuka ku university n'omulala yenna ajja ku university tugamba nti ffe waliwo ebintu bibiri bw'oba oyagala kutuula mu kibiina emyaka esatu omalirize nga tolina experience tojja waffe genda walala universities nyingi ekyo kyo sikirumiramu sikirumamu n'akato bw'obanga gw'oyagala kujja kutuula mu kibiina emyaka esatu omalengo yina 0 years of experience tokuja waffe genda walala waffe tugamba jangu naye jangu nga wetegese nokola nti oja kufula mu class enaku satu biri oba satu naye ziri endala enaku ebiri nja kuteeka mu mulimu okole oyige bakola ki ku mulimu okumala emyaka eki bw'omala emyaka esatu kitegeeza nti w'onoomalire oyina degree naye oyina experience ya myaka emeka ne employer atakyasobola complaining agamba ono ffe twamukozesa experience akola ki ajiina oba bakusigaza obakolere kuba atagenda kuddamu kunoonya mukozi ng'ate gwe abadde akulina okumala emyaka egi ate ne ba employer mbagamba ffe tuli ready okubawa student employees tobasasula basasula experience bayigirize ffe abayizi baffe tujja balabirira vice doctor waliwo ekigambibwa nti olaba luli abaana abadde bafuna degrees nga za kibogwe kati ate birimu online kati kigenda beera kitya temugenda tuwa kibogwe biboka kankubuulira era kisinziira mu nteekateeka gyoteseteseemu ebyenjigiriza ffe tugamba nti ate mu nsi endala zonna zonna tugamba nti learning must happen anywhere anytime tutegereganya ensobi ze tukoze mu education system kwe kugamba nti okusoma kulina kubeera mu classroom ekyo n'abazadde abandaba era bw'otera okwogera nabo bagambe bannange okusoma tekubeera mu classroom wokka okusoma kuyina oyinza okujja n'enkuwa theory mu classroom naye ate experience okumanya okukola kyoyina okukola by'osomye n'obiteeka mu nkola is what is important kati gwe theory womufune online nefe tugenda kugamba tugambe company just asobola kumenya tuyina companies nga 15 zitukolagana nazo tujja kugamba nti gwegenda ennaku 2-3 oba nnyane ku lwomukaaga yongerako otuleyo okola omulimu gwe oyagala nnyo okubeera accountant sikyo nti siyo letumukuwadde naye ate njagala rero omanye ba accountant bakolaki obikolere ddala kati kitegeeza nti ffe gwe tufulumya wano ku Victoria University si bwe balaba ekibugwe bw'ogambye ne bwe tuba twakusomeseza online y'ensonga lwaki bagraduate si baffe bonna ab'omwaka oguwedde 9/6 ku buli 10 olwaleero bakola waliwo ekigambibwa nti universities amwe zino ziproducing abaana kubeera ba job seekers mu mbeera gye nkunyonyodde mu ndowooza okirabye Victoria University tukola sikigaana universities ezisinga bwezikola naye nga simanyi lwaki nti ne Minister of Education nakyo yandikitunuddemu lwaki otuuza omwana mu class n'omuwa theory n'omufuula expert mu kusoma ekitabo okumala emyaka esatu naye ate nga job market oba akatale k'emirimu ko kagamba nti neetaaga muntu ng'alina experience ya myaka 2-3 oba 10 kati bw'omaliriza ng'omuweereza ku street ng'alina 0 experience oyagala akole ki
oko kono na human resource yensi human capital bojo education system yandi badetia tetugamba nti education system yandi abasinga bazadde abalinga bayina ndowoza nti education system ya Uganda kuvira dala kuchinda gati mfu kitufu era tuyina jichusa kati kugira ko namwe kati kankunyonyola education system entufu yandi badde singa Faruku ayagala kujja ku university Victoria University yes nga nongamba ndi program yojo yagala okola yeno production production nandi badde nkubuuza ngo akajja ku university nikuza Faruku yes interest yo yeriwa yes tutegereganye nombule naye ombulide interest zo strengths zo ziriwa busobozi bwo okay nacho tukitegedde nti aha ni mu myaka nga 10 Faruku yagala kubera ki oyagala wera ba nkubira kifananyi Faruku ono w'emyaka 10 omulaba ruddawa nkubira kifananyi ekyo ne tuba ne profile ne tujitegeka kati ne tutandika okusomesa nga tusinzira ku interest yo yes a string obusobozi bwo ne kicho yagala kubera mu myaka ki 10 kati tugenda okumaliriza nga bwe mba nkusomeseza ddala mu kintu kyoyagala ogenda kubera creative ogenda kubera muyiya ogenda kola ebintu byonna ne passion ya buli kintu kwakuza ne passion iyo tugenda okumaliza nga mu butuufu oyinza nokusanga Faruku takyayagala mulimo ye oba passion obusobozi n'engeri gye twamusomesamu buli ye buli ya yeteredewo omulimu kati yenkola gye tukola mwana Victoria University kati kitegeeza university ezimu tezikirina kye kizibu ate nga nandi yagadde nazo zitutunula emu zikolenga ffe kubanga tusomesa bannayuganda saagala gamba nti nze njala kikola nzekka nedda n'abalala bakikole ffenna tusobole bannaye okusomesa omuyizi agwanidde okuyamba eggwanga lino naye yeyamba ayambe ne famire ye okay tumalirize n'ekyabayimbi abayimbi ndaba owabayimbi university yo owabayimbi scholarship which is a good thing ndaba mu entertainment oinaba opikinzeyo no abayimbi entertainment bloggers bana ikankubulire Victoria University omulimu gwaffe kusomesa gwanga. Tewali bantu babantu betulaba abasinga nga basomesa bannaffe abayimbi balina message gye basaasanya mu gwanga nga basomesa ababloggers bawandiika bakola ki basomesa gwanga entertainers bonna basomesa gwanga kati kitegeeza nti basobola okubayambako bafune obusobozi basobole n'okukola omulimu gwabwe obulungi tujja kikola Chuvula baluachi Victoria University vayo ni kuatagana nabo nesobola bayamba okusobola okuzibikira ebituli byaba ina bakole emirimu gyabwe bulungi okay. Ate nga tetujja kussa mukono nga tetu namaliriza kusomesa gwanga lino okay. Na basomesa bannaffe kubakwatirako basomesa bannayuganda tuyanza nyo security aba security bannaye aba security mbasaba mukole emirimu gyamwe ne professionalism yonna bana Uganda kye batutunuli Uganda banaife na yafe ate sinza gamba nti aba security nti oba tunenye mwe tuba nenye nafe tuba twenenyeza kuba security zaffe nga bana Uganda government fe government kati tukolerewa mbanange tuyambagane tu respecting bana Uganda tuwa wechitibwa bwe tuba tugenda obakwa tubakwate bulungi naye nze nganze Dr. Lawrence Muganga banaye nabasonyiwa togena bato balamukoni si sobola bano bana Uganda banange baganda bange bakwetondera abamba netondera bananga atembe baza banetondera mwebale nyo mwebalire ddala okulaba ensobi ne mujikiriza ne musala wuntu tugende maso neze nabasonyiwa kaira kambasabire kansabe ne ngamvise kugwe sabe ne bana Uganda nabo babasonyiwe naye mukole bulunje mulimo jamu.